Empanku emala kuyuguumya mpaluwa ate nakakaawo kwolekera eddimwa olw'okusoleka munnange kwe kufuuka essinzi. Naye njagala okubagamba kubanga yeesiga entaliga yayita ku mbutami eby'ensonga. Kano kaboogezi ba ku mikolo waliwo ensobi etera okukolebwa. Okutwala ekita nga kwegamba omuziŋŋoonyo waguzinze. Ddi lw'ogutwala ng'oguzingidde kungulu oba makulu ki ng'ogututte oguzingidde kungulu oba nga oguzingidde munda. Bw'ozingira omuziŋŋoonyo kungulu kitegeeza ogwo mukolo gwa nnaku. Naye bw'ogutwala ng'oguzingidde munda ntegeeza olwo olulagala lwezingibwa ku kita. Bw'otwala nga ozingidde munda kye kitegeeza nti omukolo ogwo gwa ssanyu. Kale twewale ensobi ezisoboka okwewalibwa ng'ezo. Kubanga mujja kuswalira ku buko ng'otutte ekita olowoozo kitutte okisibyemu oluyina lwakyo bulungi nga mu buwangwa bwe kirina okuba naye ng'ate akantu akatono bwe kati kakuweebudde. Otegedde? Ekita buli lw'okitwala nga omuziŋŋoonyo oguzinze bulungi kitegeeza kiseka. Ddi ekitado kiseka? Kiseka ng'omuziŋŋoonyo guzingiddwa bulungi kye tuyita ekita okuseka. Kale twegendereze nnyo. Twegendereze tusobole okubeera nga tukuuma obuwangwa. Nze Munnabusiro awangaale Ssebuufu Bwango.